Yes, cool pro gen media ate yona jemusinzira okubanga ate mwekumide kumukutu tubagamba nti twazemu okubanga tubaweereza oluvanyuma ate olw'emyezi esatu nga tuwumuddemu. Naye abamu abadde balowooza nti tuyina gye twagenda kyanno ne tujeesonyiwa mwatu wetuli. Naye ensonga z'omukyala Juliana Kanyomozi zeeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma ate olw'omukyalo ono okuvaayo ku magulu ge abiri n'asinziira wali we yabadde ng'agezaako okukola show eya Tusker oba giyite show eya Swanks Avenue. Omukyalo ono n'akakasa eggwanga n'abagamba nti bannange munsibyeko nnyo amatu g'embuzi era ne mundiisa engo munkyayizza abantu abali mu First Family nga mwe muli ate mukulu Sam Kutesa kw'otadde ne mukyala Muhoozi amanyiddwa nga Charlotte. Mu mbeera eyo Juliana yakakasizza eggwanga n'agamba nti ye nga ye abantu bamuteekako ekintu nti omwana gweyazaala amanyiddwa nga Taj omwana ono si wa muntu mulala wabula wa mukulu Muhoozi oba muyite First Son. Mu mbeera eyo Juliana yeeyongedde n'akakasa bannayuganda n'abagamba nti ekintu ekyo kyamuluma ate nga kyali kya buswavu eriye kw'otadde n'omukulu Muhoozi kubanga akimanyi omusajja alina famire ate nga naye Juliana alina famire oba taata wa Taj asinga okumwagala ennyo. N'agamba yali tamanyi kyayinza kukola ku nsonga eyo naye social media yo yatabukira ddala n'ekimusibako paka bwe kyakala era ng'abasinga nakati bakimanyi omwana gw'alina wa Muhoozi naye abyesambye n'agamba ebintu ebyo si bituufu. Omwana wange alina taata we era taata we amwenyumirizaamu nnyo nnyo nga bw'okiwulira ate era amwagala nnyo. So omwana we Taj si wa Muhoozi ne yeeyongera kikkaatiriza n'agamba byonna bye bazze boogera nti nina embiranyi ne mukyala wa Muhoozi amanyiddwa nga Charlotte ebyo si bituufu nze n'omukyala oyo simumanyi simusinkananganako ne Muhoozi namusinkana omulundi gumu we yampita esoroti okuyimba wabula siddangakawo ne nsisinkana bantu bano nange mbalaba mmawulire nga mmwe ate nabo bandaba ku TV nga nammwe bwe mukikola abatandabangako. So ye mukyala Juliana era bye ebigambo byayogedde naye nga ku Progen Media tugamba omupya teweerabira okusubscribinga ate ne tuba nga tweyongerayo ne updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda.